ebizibu by'ensi eno tobirina gwe wekka tobirina wekka weekomba ate yakusinza mulaba makooti batudde ku nkato bikansa bibaluma bali bubi munnange teweekyawa tobirina gwe wekka nange bwetyo ebizibu by'ensi eno tobirina gwe wekka ki ekyabaawo mwana wange obuwala Pastor Mukama yeebazibwe. amiina Ewaffe tulina omwoyo gw'okufa enfa gye tutategeera. Taata wange bamusanga afiiridde mu bikajjo. ani Taata waffe bamusanga afiiridde mu bikajjo Eh. Your father found died in yeetuse a sugar plantation. kiki Did he commit suicide? Kukyabula. Ate akaseera katono nnyo jjajja waffe omukyala yagenda ku lulimbi n'alima, yalina mu butusi, n'awulira ng'akantu kamusiiwa mu kigere. Okumujja mutuusaako muteeka mu ddwaliro, batubikira bubikizi ng'afudde. Kaseera katono nnyo ssenga waffe yali alina olubuto, mutuusa mu ddwaliro naye naafe. Era wakati tulina omwoyo gw'okuzaala nga ne tufa nga tuzaala, tusaba otusabireko musumba kuba nange nali nfudde, bannongoosa nali nfudde. Ne muganda wange omu omuwala era naye yafa azaala, era waliwo ne ssenga omulala naye yafa azaala. Ate okuzaala kwaffe kwa mbirigo. taata yafiira mu bikajjo Your father died in a sugar plantation. Naye neggulo nadde ku mulimu, nagenze olya nga mpeddemu amaanyi ne neebaka. Kati we neebase nga ndi ku mulimu ne nfuna ekirooto nga olubuto lunnuma nnyo nnyo. Nagenze ova mu kirooto nga olubuto lunnuma nnyo nga seesobola ate nga ssaawa ezinnyuka zituuse buzibye. Naye neesabidde ne nsaba nnyo nnyo ne nga Mukama nyambwa nziggyeko kino ekintu ekiri mu lubuto ekyennuma. Nzize wano nga nteredde. katonda akwagadde God loves you kubanga naawe because even you, obadde ogenda kufa you are going to die mu nfa y'emu in the same way ey'abantu bo which you are. engeri gye badde bafaamu. Simple, you don't Njagala understand. Mukama aguzzeeyo Let God send it back eri omuntu oyo to that person. eyakisindika Send it. muteego It's a naye trap. Mukama kaguzzeeyo Let God send it back. gye gwava Where it came from. mu linnya lya Yesu Kristo In the name of Omunazaalesi. Jesus. God bless my daughter. Mukama comes. ebizibu by'ensi eno tobirina gwe wekka tobirina wekka weekomba ate yakusinza mulaba makooti batudde ku nkato bikansa bibaluma